po jako akawuwo. Abatamanya ngamba mu tawuni y'e Lwimi mu disitulikiti y'e Bunyangabo bazinza amaduuka g'amasimu mu kiro ne bagamenyera ne bakuulita n'ebintu ebiwerako. Amufuna oba mumanyi ajje. Abasuubuzi batutegeezezza nga bali mu kufiirizibwa okw'ensimbi eziri mu bukadde obusaba 30 zabadde zikwata mu 225 ebadde 225 kubanga tulina counters 3 zonna zibaddemu amasimu, then tubaddewo n'obusente obubadde buwera miliyoni 4.5 byonna bwe twagenza obibalirira byonna amasimu ge yatutte ikutte miliyoni 28 ekitundu. Okusinziira ku Abdulkarim Mukiza omu ku bamenyeddwa annyonnyodde bwe yasanze edduuka lye nga lyamenyeddwa amasimu n'ensimbi ne bitwalibwa. Anagenza okuggulawo edduuka manva waka ku makya okugenda okuggulawo edduuka nsanga kituli mu dduuka, so wena kitegedde nemmanya nti banzibi ngenza okutunula mu dduuka nga babbye amasimu babbye ssente ezabaddewo. Ono yasobodde okuddukira ku poliisi Bunnambiro okulaba ng'afuna okuyambibwa. Nenziruka nengenda ku poliisi nendipootinga nempita osi najja neba CID balambula omusajja nga bwe yanzibye nembalaga kamera edduuka nali protectinga nenteekako kamera buli wamu liba liraba omuntu abazze netumuteekako netubateekako netulaba omubbi. Olw'okubanga edduuka lino liriko kamera mu buli nsonda zasobodde okukwata omubbi ono ng'anoonya ensimbi wamu n'okupakira ebintu ebitali bimu byekuulise nabyo. Naye kaakati omuyiggo gwe tulimu gwa kunoonya mubbi oyo, era mbadde nsaba poliisi enkwatireko n'abantu bonna mbasaba bannaaye munkwatireko tunoonye omuntu ono etumufuna, era yenna abamufunye ekirabo agenda kukwasa maanyi. Robert Kule yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. Osobola okuteekako information yonna osobola ogiteeka ku poliisi oba ku poliisi y'e Lwimi oba poliisi yonna n'obagamba ekintu ekyo. Namba z'essimu